Kumero yomwezo guwede, abakulira kitongole kivunanyizibwa ku bigezo mu ggwanga ki Uganda National Examinations Board, bafulumya ebyava mu bigezo by'ekibiina eky'omusanvu, era ng'okusinziira ku byavaamu, omuwendo gw'abayizi abaagwa ebigezo bino, naddala abali mu masomero ga gavumenti, gweyongera okulinnya ekintu ekiraliikiriza ennyo bannabyanjigiriza. Kati olwaleero bannakibiina ki National Economic Empowerment Dialogue bategeezezza nti omutindo gw'ebyenjigiriza gw'okwongera okusereba kivudde ku nzirukanya y'emirimu embi mu ministry ey'ebyenjigiriza. Mu face ya government ndabye omuntu ateeteeseteese panic mu face ya government okubeera nti ng'amasomero gakola ki era bino byonna obupapula nti bannaaye musasule omwana wa nasale kati twagala ku kuberanga tuteke komo kufizi abana zebasasula. Saba wandisi wa National Economic Empowerment Dialogue Asmani Odaka agamanti abayizi abasinga okugwa ebigezo by'ekyomusanvu beba bali ku nkola ya bonna basome mu masomero ga government kyebagamba nti kiraga obunafu mu nsomesa mu masomero gano era nga kinene ekyetaaga okukolebwa. Government abasajja abali mu government yenu webuuza nti singa ebyensoma byalinga engeri gye baddukanyamu ebyensoma olwaleero o ani kwabo kuvira ddala ku Museveni paka ku baminisita abasinga obungi ani yali badde asomi obeera ng'olowooleza abannayuganda bulungi tugaana okujja emisolo ku bintu ebitwalwa ku masomero ebyokozesebwa mu masomero obeera ng'oli muntu mulungi ffe tulowooza ebintu bino byonna bigenderere okuleetawo enkola y'obusosoze. Abazadde betuwogerako abatalina ssente bebaani era babayisa batya? Obeera ng'oyagala kutegeera omuzadde laba kye bakola ba boda boda abo bazadde naye gavumenti eno buli lunaku kati kyesinga operation gyesinga okukola bulijjo kukwata ba boda boda kukwata abatembeyi abazadde ne bannayuganda tulowooza ku kiki kantandike n'abaana emitwalo omwenda kye tubataddemu mu lunabudu kye tuyita trauma tumanye ebiseera by'abaana abo bwe tubigerese nti bw'oba tuuma abaagudde omwana agenda kwetulira mu kiti ky'okuba nti yagudde talina ky'asobola mu nsi ne twerabira nti omwana ono ayinza okuba mulungi mu kusamba omupiira ekyo nga tweyambisa SST English Mathematics ne Science tetwapimye busobozi bwa mwana ono kusamba mupiira tetwapimye busobozi bwa mwana ono kudduka misinde tetwapimye mu drama tetwapimye empisa ze nti omwana ono amanyi okuliyetinga obulungi ne banne kubanga ezo z'ensonga mu komite zetutunuulira ne bwe baba bagaba emirimu. Ono era alaze obwennyamivu olw'ebisale by'essomero okulinnya wadde nga gavumenti yalagira abakulira amasomero okusala ku bisale bino ekintu kye bataakola ng'amasomero agasinga gayongeza ebisale mu lusoma luno. Wano Asumani Odaka wasabidde minisita w'ebyenjigiriza n'ebyemizannyo Janet Kataha Museveni okulekulira ng'amulanga obutasobola kugonjoola bizibu by'enjigiriza ebisudde omutindo gw'abayizi naddala abali mu nkola ya bonna basome. Aiza alekulira mu ddembe oba Museveni tumusaba agobe mukyala we byenjigiriza kubanga ebulugu gyakozeemu agenda amufumbire tugenda mobilizing abannayuganda atandika okukyogerako kubanga ekyo kyo ekya mukyala Museveni okubeera ng'alemedde mu byenjigiriza twagala abannayuganda bakitegeere kati kye kisinga okubeera nga kikulu okubeera nga kizingamya ebyenjigiriza by'abaana baffe mu Uganda. Mark Jackson Kasule ne Louis Chironde BBS Terefayina Gambuuze Kali mkulikeyo nyo abasasi.